for him to present himself as if he's a new Bobi Wine or a new ghetto president. And in any case, if Museveni wants to be the new ghetto president, it's okay. Me, what I want is to be the president of Uganda. So let us swap positions. As simple as that. Isn't he turning your own? Museveni is what our cries have been all along are still the same today. We want freedom, we want liberty, we want justice. We don't want handouts. He will try as much as possible to embarrass himself, trying to be a ghetto child, but ultimately what the people of the ghetto Mbuza kubya Museveni okugenda mu ghetto okweyita ghetto president. The man of the ghetto. Yeah. Tandike mu luzungu. Kisesa okulaba nti Mwai Museveni ku myaka gye ne ku kitiibwa abantu kye baadde balowooza nti balina omuwa naye kennyini awulidde pressure n'alaba nti ekifo gye twakulira ffe nga batuyita bayaaye nga batuyita balumpenzi nga batuyita vagabonds ba society okulaba nti kati jaddukidde ekyo nno kitwongera amaanyi kitukakasa nti kasukaali yakawulidde tulina kwongeramu bwongezi kisesa ffe abantu b'omu ghetto Museveni yagizaalawa ne batusuulirira paka ghetto bwe yasitula abaana baayo bennyini ffe ne twogera kati atuwulidde adduse emisinde okudda mu ghetto tumwaniriza mu ghetto naye ffe mu ghetto kye twagala si kye ky'okutugulira obugulirizi twagala nfuga nnungi twagala ddembe lyaffe twagala bwenkanya tetwagala butokeni obwo kisesa era ekyo kyongera okulaga Museveni yaani ku bantu bonna be yakolagananga nabo bonna abamugamba ngaokola ekituufu agenze nga abeekutulako kati ojja kulaba kati aba advisor be ba Bright Wine be ba Baby Cool be bakusaasira kati be ba Buchamani ajja genda mpola mpola bwatyo naye ajja kuba bulungi ffe tetugenda kuzikiza ku lasti Museveni agenda kujja ojja mbadde banga tono mujja kulaba Museveni nga atandise okutambula nga agoma mujja kutandika nga Museveni atandise n'okinywamu so ebyo byonna byongera kulaga Museveni yaani nawa we tumutuusiza naye twagala basuubiza bana Uganda ti oluvannyuma lwa byonna mujja kulaba Museveni yaani we tukakasa we tukute we tugenda kunyweza bunyweza.